kakati wano baagala okubeera nga ono azaalibwa aviira ddala mu Allah kitundu ku Allah subhanahu wa ta'ala nga nyakireese kitonde kyekyetisse omutonzi kimuleete kimuteeke mu kitonde laba obukendeevu obuli ewantu awo nedda wabula mwoyo mu myoyo Allah subhanahu wa ta'ala gye yatonda n'agisharrafa n'agisitula nga bwe tumanyi enkizo ya Isa ibn Maryam twebaza Allah yatuwa eddiini y'Obusiraamu emanyi okugulumiza ebitonde olugulumiza olubigwanidde ate nga tumanyi ensalo kwebikoma tetubiwanvuya kubiyingiza mu ebyo byeyawulidde omutonzi waffe w'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wetuli wano abalungi abebitiibwa abakkiriza tulabye malayika ya Allah Jibril alayhi assalatu wassalam nga ezze mu kifo Maryam alayhi assalatu wassalam gyawangalira. Maryam nafuna enchukwe n'okutya nayogera ebigambo bitwalabye mu musomo gwaffe oguwedde. Malayika Jibril emugumya emujjamu okutyoko emugamba nti innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya, mazima ddala nze sina kirala kyendi era tewali kirala kyonna kindeese okujjako li ahaba laki gulaman zakiya, nzize okubeera nga nkuwa omwana omulongoofu. Genda mu maaso. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت أنا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. مريم عليها الصلاة والسلام أقامت أنا يكون لي غلام آتي أمانون نام فنانتيا ولم يمسسني بشر سينا مسجى ونيغا سيناي ولم أك بغيا ate simanyiddwako n'akamu n'akeddagala kubeera muki kubeera malaya. Kitegereka yamaze okutebenkera ono si musajja azze n'ensonga yonna ne kakati ate nsonga nene. Kitegereka ngenda kufuna nti omwana nga segaseeko na musajja ate nga siri malaya, yani sina musajja bawanye mutongole wadde okuba nti ndi malaya akoze obwenzi omwana avaawa. Kitegereka genda maaso. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين namugamba nti ekyo nno Allah agamba ku kyo nti kyangu nnyo tekiina bukalubu bwonna, yani bwe bubeera busobozi bwa Allah okukikola nga ye yasimye okukikola bwatyo tewali wate kisobola kulemesa Allah subhanahu wa ta'ala kubeera nga akikola. Walinaj'alahu ayatan linnas, omwana ono Allah agenda mufuula kabonero eri abantu. Awe tuli tannamufuna akyamunnyonnyola ensonga zino wawali okubeera nti kisoboka amaze okikutulawo. Allah alina obuki? Allah alina obusobozi obukikola. Kitegereka ekyokubiri omwana ono gwogenda okufuna kagenda kubeera kabonero eri abantu bonna. Eyo kirimu ebintu bingi. Aya ala qudratillah subhanahu wa ta'ala annahu fa'alu lima yurid. Kabonero akalaga nti Allah subhanahu wa ta'ala alina obusobozi okukola kyayagadde. Wa kaifa yurid, nga bw'aba akoze eki, nga bw'aba ayagadde. Ekyo kimu. Ekyokubiri agenda kubeera kabonero eri abantu nti agenda kumuyisizaako ebyamagero ebiyitirivu ebiraga obusobozi bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyokusatu kabonero eri abantu olw'ensonga, tuteekewa n'ebirowoozo olw'ensonga obubonero buno Nabbi Isa alayhi salatu wassalam bwazze nabwo bugenda kusukka ku bubonero bannabbi bwe baleetanga. Agenda kukola ebintu ebyewuunyisa bingi olw'ensonga ali ku umma evudde emabega nga erina ekintu kyeriko nga kikakanyavu nga kinywevu
ajjawa mandate okubeera nga atandika okujungulula kugamu ku mateeka agaali mu Tawrat abeere nga waliwo ebintu ebyali haramu kubo bifuuke halal. Waliwo oyinza okubuuza ekibuuzo wano nti nga tulaba enkyukakyuka nabbi gyakoze mu sharia naye twagambye tagenda kuleeta mateeka maki, tagenda kuleeta mateeka mapya. Naam, wano fadl wa taysir, wano ekiri wano temwali muntu waliwo ekintu nga kibadde halal kifuuke haram, tewali wantu waliwo ibada yabadde batalina agibatikke, wabula ate azze kubatoolola. Azze kola ki? Azze kubatoolola. Balina ebintu byabadde beetisse ng'ebintu ebyo bibafuukidde omugugu ebyava mu ebyo bye baali baakola. Fabidhulmin min alladhina haadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum. Olw'obulyazaamaanya bw'Abayahudi Allah alina ebintu byagenda nga abaharamako nga tayyibat, bintu biki? Bintu birungi. Kati nabbi Isa alayhi salatu wassalam azoga nti Allah abalese kino abakkiriza mu kikole mutya, abakkiriza mu kikole. Kati ekyo tafaddul, ekyo bulungi bwa Allah subhanahu wa ta'ala bw'abaleetedde kubanguyiza bulamu. Kitegereka obutafaanaganako okubaako omugugu gwonna gwazze okubatikka abeere nga azze okubaako ekintu kibadde halali gye bali nga bakyeyagaliramu ate batandika okubeera nga bakigaanibwa okubeera nga bakikola. Ekyokubiri okubeera nga balina ibaada gye badde batamanyi abatika ibaada enki endala, wabula kino kyazze tashil, kubanguyiza bulamu okubajjako agakoliga gabadde gabakutte babeere nga bafuna obwetwaze obugazi. Kitegereka wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum. Kitegereka naam, genda maaso. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. مريم yali atutta akaseera nga malayika zimuteekateeka era bannange hadisi egenderere era twongere okunnyonnyola wakana amuran maqdiya. Ebyo wabibuuza dda ziri malayika ziri ezibadde zijja nga zikuwa amawulire. inna Allah yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirah wa min almuqarrabin wa yukallimu an-nasa fi al-mahdi wa kahla wa min as-salihin qalat anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Ebyo obadde obyogera ni malayika nga zikuteekateeka. Wa kana amran maqdiya, ate kuluna ekindeese kuteeka buteesi mu nkola ekyo bulijjo kibadde bakuteekerateekera. Kiteeka bulungi, wa kana amran maqdiya, kimaze okusalibwawo bwe kityo bwe kirina okubeera ku ssaawa eno. Genda mu maaso. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فحملته nafuna olubuto lw'omwana ono Isa mutabani wani? Mutabani wa Maryam. Yarufuna atya? Ekisookera ddala ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ebintu byataatuwaako tafasil, byatannyonnyola in details, naffe tetulina mandate. Naam, ebinnyonnyola in details. Kitegeeka bulungi, wabula kyetumanyi Allah kye yatugamba fanafakhna fihi min ruhina. Mu aya endala fanafakhna fiha min ruhina. Malayika Jibrilu nebeera nga yamufuuwamu mu Maryam omwoyo. Kati aya esooka fihi, aya eyokubiri fiha. Aya ya fihi naam etegeeza ki? Allah yagamba wallati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina. Oyo eyakuuma ensaaze obwereere bwe, fanafakhna fihi min ruhina, nafuuyibwamu omwoyo. Kiteeka bulungi? Ani oyo? Maryam alayhi salatu wassalam akuumye eki? Kaakati wano waliwo ekyokubiri fanafakhna fiha min ruhina. Kati oyani? Wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha. Kati au fiha egenda kuki? Egenda mu Maryam. Ate wali egenze kuki? Kati wano bamufassiruna boogera ebigambo ne bagamba nti innama nafakha Jibrilu alayhi salatu wassalam fi jaybi Maryam. Kiki bayita jaybi? Jaybi kye kifuba. Waliyadhribuna bikhumurihinna ala
ala juyubihinna juyubi kyeki ekifuba kibaita jayib babere nga bambala khimar nam ekibeera waggulu wa jiribabu eri ey'omunda ke kakanzu kali ak'omunda nam kati kino ekyokubiri ekiva waggulu ku mutwe nekijja nekitwaliramu obulago nekiserengeta wansi kiyitibwa kitya nam kiyitibwa khimar khimaru eyo erina okubikka aljayib nam waliyadribuna bikhumurihinna ala juyubihinna jayibu kyekifuba kino yafuuwa omwoyo mu kifuba ne guserengeta okutuukira ddala mu kifo qarar ewabeera ki omwana waatuukira Maryam n'abeera ng'afuna oluki n'abeera ng'afuna olubuto ekyo nno nga kyekigatta aya ebbiri fanafakhna fihi wa nafakhna fiha kitegerekese wabula kitwebuuza wano lwaki Isa yafuna mu ngeri y'emu n'abeera nga Allah mwita ruhullah omwoyo gwe min ruhina omwoyo myoyo gye wa ruhun min mwoyo myoyo gyani gya Allah subhanahu wa ta'ala tuyigawo kyawo waliwo essomo ddene eriryawo nti kasita Allah subhanahu wa ta'ala akwata ekintu nakyezaako nam kifuna sharaf kifuna ekitiibwa baitullah ennyumba yani ya Allah kitegeeza evudde mu mbeera y'okubeera ng'ennyumba ezisigadde tekitegeeza nti olwo tekyali amatoffaali tekyali abidongo tekyali ezimbiddwa muntu naye efunye ekitiibwa ekifudde ennyumba ya Allah tugamba nti kati n'olwekyo kubanga Allah yagiyita baitullah n'olwekyo kitegeeza ennyumba Allah mwasula waliwo akyogera aljawaabu la kitegereka naqatullahi wa suqyaha naqatullah naqa eri kasajjanga kyamagero yafuuka ngamiya yaki ngamiya ya Allah subhanahu wa ta'ala kijijjako okuba nti yali ngamiya ng'engamiya eza bulijjo tebaagitta neefa so nga yajja muze yaki yakyamagero teyavanga mu amata teyagendanga n'enywa amazzi yabaffe olwo nekitegeeza nti esigadde si ngamiya za Allah wabula eneefunye sharafu efunye embeera eyaki aha ensonga etegerekeka bulungi abalungi ab'ebitiibwa abakkiriza genda mu maaso naam emyoyo gino ne mu bakyala abalala era malayika yereeta butereevu n'abakyala bonna abasigadde malayika yekola etya yefuwamu omwoyo hadithi eri mu 40 nawawiya tugikooneko thumma yursalu ilayhi malakun naam ndowooza abasinga obunyabali wano mwagikwata hadithi eyo era ndowooza wano wakulu nnyo Sekalukumaani wakoonyeeko naam abantu okutegeera waliwo maziya bategeere nti nno n'abantu abasigadde era malayika yejja neefuuwa mu mukyalo omuki naam hadithi gifune mu bulamba awo olw'obukulu bwayo abantu bagiwulire hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud sibwe kiri ani agituwa yakamaliriza okukwata 40 nawawiya naam Seka Bilal naam عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح oli ayinza okugamba nti oli anti malayika ye yajja naawe na buli muntu yenna malayika yejja neekola etya thumma yursalu ilayhi malakun omwana bw'aweza emyezi ena Allah ng'asindika ki ng'asindika malayika fayanfukhu fihi arruhu wano we twetaaga malayika eyo ng'efuuwa mu mwana oyo omwana oyo ali muki ali mu nnabaana yaki ng'amufuuwa mu ki n'olwekyo tewali shubuha yonna nti anti malayika yajja yafuuwa omwoyo omugundi mu Maryam esigadde malayika yejja ku buli muntu neefuuwa mu mukyala omwoyo ogwo ne gugenda butereevu mu mwana abeera mu ki abeera mu lubuto kitegereka bulungi fahamalatuhu fantabadhat bihi makanan qasiya ekyaddirira ye Maryam okubeera nga afuna olubuto malayika emugambye nti wakana amuran makudhiya ensonga kati ino nsonga yakuteeka mu nkola ekyo Allah kyandagidde okukola nemufuuwamu omwoyo ogwa Isa ibn Maryam fahamalatuhu bannange kasita abantu bajooga Allah ne bawewula Allah oluwewula olw'enjawulo naam batuuka okubeera nga balaba nti Jibriilu alayhi salatu wassalaam asobola okwetikka omwoyo gwa Allah
nti guno mwoyo gwani ani agulese ye malaika la fahamalatu fantabadhat bihi makanan qasiya omwoyo gwamufuyemu mwoyo mu myoyo malaika gyesobola okukola iki gyesobola okuleeta neereetera omuntu kitonde nga bitonde biki Allah mutonzi abalungi ab'ebitiibwa kasitoonyooma Allah nowewula Allah nokendeeza ekitiibwa kya Allah subhanahu wa ta'ala manya nti ogenda kwascribinga ku Allah ebintu ebitamugwanidde tuli fenna kaakati wano baagala okubeera nga ono azaalibwa aviira ddala mu Allah kitundu ku Allah subhanahu wa ta'ala nga ni akireese kitonde kyekyetisse omutonzi kimuteeke mu kitonde laba obukendeevu obuli ewantu awo mungu bilaba ebitiibwa nedda wabula mwoyo mu myoyo Allah subhanahu wa ta'ala gye yatonda nagisharrafa nagisitula nga bwe tumanyi enkizo ya Isa ibn Maryam twebaza Allah yatuwa eddiini y'Obusiraamu emanyi okugulumiza ebitonde olugulumiza olubigwanidde ate nga tumanyi ensalo kwebikoma tetubiwanvuya kubiyingiza mu ebyo bye yawulidde omutonzi waffe ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala kakati fahamalatuhu Maryam nafuna olubuto fantabadhat bihi makanan qasiya n'agamba nti zirindaba okwange nze n'olubuto abaana ba Isirayiri ngenda kubannyonnyola ntya nti omwana mmugjeewa fantabadhat bihi makanan qasiya n'atambula n'agenda yonna gye ziri nkuba yeeyo mungoberera wano waliwo embeera bbiri embeera esooka kwe kubeera nti nno Isa mutabani wa Maryam olwafuna olubuto n'atambula n'agenda n'abeera eyo aba ali eyo ebisa ne bimukwata yani ng'omwana akuze ng'ali eyo adduseewo n'agenza ababuzzeko takyabeerawo watutte ebbanga kireese bulungi oba olwokuba yabeeranga mu miharabu ye nga mwabeera yabeeramu n'olubuto ne lukula bw'atuuka okulooza nti essaawa y'okuluzaala ekoze eki etuuse fantabadhat bihi makanan qasiya n'atambula n'agasiyinza kuzaalira wano abaana abasingenda bagamba kaŋŋende embeera emu abo abatakola ki abatammanyi mbeera eyo n'atambula mu bunafu bwe bw'omukyala n'embeera gyali awangaaliramu si yakakaalukana si bano bannaffe abasaba beetikka enku abeetikka obusigiri obuliko akatogo obuugi omuziraba amanyidde opambana n'edduniya ne atambula gazirindaba okwange ngenze abaana ba Isirayiri ngenda bagamba ntya nam bamanyi bulungi bwereere banjogerako birungi byereere kakati nga bandaba nti nyina omwana tebalyanko walima yange tebabeeranko ku nnika yange ngenda bannyonnyola ntya tewali musajja amanyiddwa nti ono mwami wange ngenda bagamba atya fantabadhat kikulaga kwegamba okubeera desperate etugambe tutya mu Luganda atambula agamba nti Allah yamanyi gyennaagwa fantabadhat bihi makanan qasiya kitegeeza ekifo ekyewala ddala nga bw'owulira nti almasjidi alharam si ye Makka almasjidi al aqsa omuzikiti ogwawa ekintu ekyewala ekyokuntikko kiyitibwa qasi nam idh antum fi ludwati adduniya nam wahum fi ludwati alquswa mwe mwali mu lusenyi luno olw'okumpi nga bali mu lusenyi luli olwewala olutalo lwaki olutalo lw'e Badr amakulu ekintu ekyewala bagamba nti yaarifuhu alqaasi waddaani ow'okumpi akimanyi n'owewala akikola atya akimanyi kati Allah ekigambo kindi kyakozesa nam fantabadhat bihi makanan qasiya yatambula n'agenda wala bamufassiruuna bangi balaba nti gye yagenda gye yatuuka ewagenda okubeera bino bye tulaba bayitawo baitu lahmin baitu ki baitu lahmin kyeki ani ayinza okukiteebereza mu Luganda kiyitibwa kitya Betelehemu tunuulya ebifo bino biba n'amannya nga gafaanagana osembezaamu katono nti wano gundi ye yakyukamukko katono
lafudhi yakyukamu katono mu luwarabu kiyitibwa baitu lahmin n'okutuusa olwaleero ebibuga bingi mu kifo ekyo Esham mu bifo ekyo Palestine ebyo bitandika ne Baitul Maqdis ekyo kitundu kitwa kitya Baitul Maqdis Baitu Hanun olwali tugiwulira kibayita Baitu Hanun kifo kiruddawa kiri mu Palestine olwali kiri mu bifo ebiri contested wakati w'Abaisirairi n'abaki Baitu Hanun kati waliwo Baitu Lahmin byonna biyitibwa bait bingi nnyo ebikubyeko kakati yagenda bayitawo Baitu Lahmin mu Luganda kibayita Betelehemu Bethlehem Bethlehem muki mu Luzungu naam era wogembibwa nti no Nabbi Isa yakola ki we yazaalibwa bwekito ne bwogenda mu siira ne magazi eza abasiraamu balaga nti no yazaalibwa mu kifo ekyo kiyitibwa Baitu Lahmin genda maaso فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة فأجاءها وليلا لفظ التعبير أيوب السلام فأجاءها يعني ألجأها أبا تامبولا ebisa nebijooka bitandika bibyo nebintensifying leero nate bwobanga oli mu kutambula abakyala bagamba lwali mutambule ave eno ku wodi emu gyetandikira mpaka ku wodi gyekoma babeera nga batambula ewaffe Uganda bakagwa ensonyi babeera beesibye buleeso n'abasajja bali awo naam anti munnange ndi lubuto anti nimbeera yakuzaala era naye kasoka ali awo omukyalo omukkiriza ne bwatuuka ku ssaawa esembayo abasajja okulaba obwerere bw'ekinene kigulumira okusinga ebisa ne bwe bimusukkako okumuluma era abo bye bakola tebiina nnyo njawulo n'obwonoonefu bw'abaddusa abatulaga nti nga bambadde empale eza bulijjo sipiidi zikendeera nga balina kwambala ndapanti basobola okubeera abaddusi abaki abawenyuka obulungi oba bakuba ebigo nga balina kwambala nika ne zanda panti mbu basobole okubeera nga bameggana buki nga bw'ojja nti anaameggana alina kujjamu ngo yameggane nga ali buki ali bute ebyo byonna bwonoonefu abantu bwe beeteereddewo kitegereka bulungi fajaaha almakhab ali mu kutambula embeera gy'alimu movement eyo omukyala gy'akola ehayyaja ebisa bintensifyinga ebisiikuula nebeera nga bijja mu bungi kakati mu kutambula fajaaha almakhadu ila jidhi annakla kitegeeza eno lafudhi etegeeza nti ebisoolede yabifuna nga akyakola ki akyatambula naye ayina we yatuuka waaliwo omuti gw'entende ne bintensifyinga ne bimukuba aljaa ne bimukuba amakulu nga ayina kugwawo ewali omuti gw'entende azaalirawo ye lafudhi eno ajaa yani aljaaha weebiri kati bituuse ku ddaala eryawo waggulu ne bimukubaawo ewali omuti gw'entende nga wagenda okukola ki khalas takyasobola kweyongerayo ali ku ssawa yaki yakuzaala takyasobola kweyongerayo gy'abadde agenda naam قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا wano tufunawo ekisooka kituyigawo nti nabbi wa Allah tabaraka wa taala Isa alayhi salatu wassalam tebamuzaalira mu kiraalo kya nte oba kya ngamiya oba kya ndiga oba kyaki wabula bamuzaalira mu bustani bamuzaalira muki mu nnimiro y'entende waaliwo omuti gwaki ogw'entende awo wennyini ku mutende we yakola atya we yazaalira Allah subhanahu wa ta'ala wano ya breaking down ebintu yatulaga details z'engeri nabbi Isa alayhi salatu wassalam gye yazaalibwamu bwe yatuukaawo n'agwa tasobodde kutuuka gy'agenda yani atambudde ekiseera ya laitani nga zinsanze mittu qabla hadha lwaki saafa bino nga tebinakola bitya nga tebinabeerawo wa kuntu nasiyan mansiya nembeera mu abo abeera birwedda abatakyayogerwako wano waliwo dalili y'abaulama gye bakozesa okugamba nti omusiraamu akkirizibwa okubeera nga yatamanna almaut idha khashiya alfitina ala dinihi idha khashiya alfitina ala dinihi omuntu akkirizibwa okwegomba okufa
Naam, singa atiira eddiini ye ng'alaba embeera eriwo egenda kuzikiriza eddiini ye. Ekyo nno kirina obujulizi buyitirivu nnyo era tekikontana nakiri Nabbi sallallahu alayhi wasallam kye yagaana, la yatamannayanna ahadukumul mauta lidurrin asabahu. Omu ku mmwe teyeegombanga okufa olw'akanyigo kaafunye. Kitegereka? Akanyigo kali mu bunyigo buno obwaffe obwaki obw'edduniya, bulwadde, naam, komera, ebintu fitani ezifaanaganako bwe zityo. Amma okutya nti eddiini yaliŋŋendako, ebyo birina obujulizi buki? Bujulizi buki? Bujulizi buyitirivu nnyo. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti omuntu fitina egenda kusokka, omuntu atuuke oyita ku ntaana agambe nti ya laitani makana, singa mbadde oyo ng'ebyange byaggwa dda, eddiini ebeera nga tekola etya, teŋŋendako. Era mu bujulizi ye aya eno. Mariyamu agamba nti singa nafa dda, bino nga tebinnabaawo, wa kuntu nasiyan mansiya, nembeera nga neerabirwa dda. Bino biki byendimu, ndi ku mbeera ki eno? Ngenda kuzaala omwana ali mu guruba, ali yekka. Naam, ali gyali talina bantu bamwetoolodde, ali mu nsiko, mukyala, ali desperate, ajjudde ennaku, ajjudde okubeera ntatebenkedde. Olwaki? Olw'embeera gy'agenda okwolekera ebadde emuddusa okuva luddawa. Biki ebigenda okuddira abaana ba Isirayiri abamanyidde ddala kiki ekigenda okuddirira? Wahakadha. Kakati kyeyava agwawo, ebisa bikoze bitya? Bimususseeko, n'azaala omwana Isa alayhi assalatu wassalamu. Awo wennyini kuki? Ku mutende. Kyekyaddirira wennyini bwe tugenda okutandikira biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Waffaqa Allahu al-jami' lima yuhibbuhu wa yarda, walhamdulillahi rabbil alamin.